Mulamba. Eh. Kugadde ebbanga ddene. Otegedde? Tetulina kyetumufunemu wadde kebe collabo, kekibe ki, kekibe ki. Sirina kyeŋŋamba kyefunye mu Bucha. Wadde ghetto president advisor, ne sirina kyemufunyemu ye nga ye. Mwakola naye collabo? Tulina collabo y'abantu 25, Nazal Cypher era naye mwali, ba Master Parrot, ne time zetunoonya nagikwata video tulabe nga etujjayo. Olwo oluyimba lwali lutegeeza ki, nga ndaba muli bangi? Tuli bangi, gomanyi yali dancehall, just dancehall cypher. Luyimba dancehall. Olina, dancehall kuzinisa buzinisa abantu. Buchaman, magezi ki goyinza omuwa? Kubanga nze ndaba agamba nti ye omulimu agukoledde ddala, naddala mmwe abali mu ghetto. Bukya amagezi ge nalimuwadde okusinga okuddawo okwesudiya nti ayamba e ghetto, yandibadde ateekawo nava mu bigambo, kyegedde, nateekawo ebikolwa, reality action, kyegedde. Byali bigambo nti nyamba e ghetto, naye nga talina muntu n'omu gwayambye mu ghetto. Nze ndi ku mudala gw'e Kawempe gyensibuka, otegedde, ne tewali mwana n'omu gwenyinza gamba nti Bukya amukoledde kino, teri, otegedde, tewali wadde wadde kyemuga. Amagezi ge nandimugambye oba ge nandibadde mpa Bukya, akwatagane n'abaana ba ghetto, anoonye ebitone, alabe engeri gyasobola okusitulamu ekintu kino, tugende mu maaso, tuleme kweyagaliza noma, aleme kweyagaliza ye nga ye, tweyagalize, yagaliza ne ghetto system, kuba ffe tuddawo enkyo, okyegedde. Abayimbi baddewo bangi, ametonsama baddewo ne bagenda, abaledio bagenze, abasudde bagenze, naye nga tulina okuzimba music industry ya Uganda, kuba enkya ovaawo ate waliwo abaddawo abalala. Naye bulo nerowoozako wekka wekka, kwefako wekka wekka, tofudde ku miti emito egijja, oba osudde music industry, oba tolina ttafaali ogyongeddeko. Abasajja sobola okugamba nti bayamba music industry eno, mpozi omugezi Mowzey Radio. Mowzey Radio byeyakola birabanga bingi, yawandikanga abayimbi obuyimba, yabatekangamu sente, abalikodinga abagudde n'agezako basika. Bukya mwimbi kinga nabadde mukuluye, bonna bonna bavaayo bataawa butayi, bakaaba, otegedde, bonna bakaaba miranga. Kati oyo talina kyatuyambe mu ghetto n'akamu. Balina enteekateeka gye bakoze gye bayita ekivulu kye bayise Ghetto Festival and Award. Nti bagenda kukola ekivulu ekyo okuyingira bwereere, okuyingira bwereere n'okutunda ebintu bye bagenda okuba nga batunda bigenda kuba nga bya bwereere, naye nga kiri mainly nnyo mu baana ba ghetto, mbu n'okututumula ebitone byammwe. Mufunirawa nga mugenda kuba nga muyimbira bwereere mu kivulu ekyo, ng'ate muli eno mulina kye mwetaaga okuba nga mwongerako ku music wammwe? Performance yammwe erina kyegenda obbagatako wali nga tebawadde wadde n'olwataano? Era nga wogambye, tugenda yimbira bwereere, tewali wadde n'ekikumi. Kati era mba tekina kinyongerako lwa scheme. Ndi wano ntawasendeza kukola video promotion, kwongerayo omuziki gwange mu maaso. Kati wenzija nonyimbisiza bwereere nga tolina kyompadde, simanya mutegeeze kivulu kuyamba baana ba ghetto, ate tujja tukubire bwereere nga sifunadde n'ekikumi, oba tolina kyonyongeddeko. Era ddala oba tolina kyonyongeddeko, kuba kuyimba nawano wonsanze badde performance, buli wamu wabawo stage operforminga abangi, naye weperforminga abantu nga sifunye sente, mba sigenda mu maaso, kuba omuziki gwetagisa sente gawegambye promotion. Okay. Mpeera akazindalo eyaliko vice oba akyali owa Buchaman abitunyonnyole. Yo, boom, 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 boom. From the ghetto boys, Kalere Kawempe, Kanyampererwe, Kawempe, Anukonkarwamikom, the foundation, Anukonquation, Rasta, Rasta Kim is my name, I don't know, say, listen to me. Yeah! Nembawoganira, nembabuzabuza, pubo pubo, olwo nembatiisa, nebebuuza omuyaya anywedde biki. Aha, yo bampita Rasta Kim, the Lion of Kawempe, empologoma ye Kawempe. Nobody say kutagi TV naki live, don't know say empologoma ngenda kubakuba omuziki, mbabambe bambe n'abakyala bonna mbatwale. Gano maje number one performer, kabaka wa stage naki, don't know say. Rasta Kim. Yo. Awo wenyini yo twatutandikira. Aisebo. Waddawa? Raskimu mwendi, amagye emundu ekyasekera ddala. Raskimu mwali tavangawo, era lwaga atambula newankubadde kale olusi bikwatamuko, omanyi obuvunanyizibwa mwana, naye nga era amagye emundu ekyasekera ddala, yeah man. Weyita empologoma y'e Kawempe, naye abaana nga bazze baleeta omuziki. Gwoliriddawa? Abaana omuziki baguleeta, naye era jjajja asigala jjajja, master, ever master. Baana bajja ne bakuba, naye awe tuli nga bamaster, okyegedde? Yeah man, eno mpologoma yekawempe, reality bonna bakimanyi. Eyaddala. Yeah man, nabo abato gwe bogaba abajja bonna bakimanyi. Yeah man. Rasta King. Yo. Ghetto egamba ki? Ghetto? Eh. Ghetto erikirya mwana, bitambula ne bakale bakuba mwana, embeera mu ghetto yala nyingi, naye nga ghetto kitambula, bulamu butambula. Naye omuntu Yeah man. Eyatukubira akayimba nembawoganira Eh. iti kabona mawanga n'obulaba otyo mu ngeri bwetyo. Mwana, music okiraba muganda wange, promotion, eh? Si byangu. Music promotion yetagisa sente, music yetagisamu akasente kata promotion eyo. Ebirala byanguwa, okurecordinga, so okurecordinga, performance byanguwa, naye kyebaita promotion, okutunda oluyimba, video za bbeeyi, teeka music omutambuza ku mpewo, biki byonna byonna byetagisa sente maje. Naye nga engoma zo nina nyingi, era natera osabukulula obupya. Yeah man. So far olina enyimba nga mmeka, Rasta King? Enyimba mpeza album 2 kati. Ebyaddala? Eh, album 2, naye nga ogambye amaanyi gabulamu mu promotion, era abagagga yonna babe bapromota, baba manager, ba omugagga yina mwenna abandaba nga basobola okunkwatako natekamu akaswazi akajja amagye. Wendi talent, wendi nina omuziki, nina obwongo webukyayira muziki nina mungi nnyo mwana, naye boy wabayo era yina yina asobola okunkwatirako antekemu kajja ndabe nga ntambuza endongo, kuba endongo mukimanyi mwenna ngisobola, nkubye ebisaawe, Kavumba, Kusabala, everywhere, naye gambe Rasta King. temu mwana. Ah, Buchaman omumanyi? Eh, Buchaman naliyo kewe Badman camp. Mumanyi. Omaze ebbanga ki nga toyogera naye kati? Ah, okuva mu campaign sidangamu mulaba. Yeeyita oba bamuwa erinnya erya presidential advisor naddala mu ghetto. Ogambye oli mu ghetto. Ah, ki kyayambye nga mmwe abayimbi ba ghetto nga Buchaman, kuba obuvunanyizibwa baabumuwa era agamba abukolera ddala? Ah, ah, mwana, ebyo ebyaddala nga si kwesudiya. Abasajja buli omu yefaako yekka, talina Bucha kyatukolere mu ghetto. Ate kati nagamba ki, to be sincere, sincerely speaking, omusajja talina kyatuyambe mu ghetto. Ki kyakoze? Ki tewali wali oba studio oba ki oba tewali, buli omu yerwanako yekka yekka ye, naye yefaako yekka nga ye presidential advisor, yefaako yekka, talina mwana gwayambe mu ghetto n'omu. Naye agamba nti abakutteko. Ah, ah, ate kati akutteko, talina. Waliwo studio yaturecordinga ku nyimba, bateka ofa, tulina collabo gye twakola naye, naye era tutonya na sente za video, gikola video, naye nga ye nga president advisor oba owa ghetto yandibadde agamba bugambi ki ekiganye nakwata akaswazi tukola video eyo omusajja.